kidde Bukedde. Abatuuze b'ekitagabana Bugenge, Katwene, Buyongo, Mugombolo ye Matete mu disitulikiti ya Sembabule bafunye akaseko ku matama oluvannyuma lw'ekibiina kya Cosma Foundation ekikolera awamu ne Africa Hope Network okubatwalira omulimisa n'ababangula mu nnima eri ku mulembe baza kasooli okubagabira ensigo za kasooli ennongooseemu wamu n'okugaba ebikozesebwa ku masomero eri abaana abatalina mwasirizi. Omusomo guno ogwa leero gunnyongedde okusobola okuyiga ennima ya kasooli oba ennima ey'omulembe. Era nsaba abalimisa beeyongera okujja okutuyamba. Abalimi basomeseddwa ebipimo by'amabanga agalagirwa mu kusimba kasooli ow'embala, beewala okumufuutiika abale bulungi basobose okumukungula mu bungi bafune ow'okutunda n'okuliisa akamaka gaabwe. Tubiza bulungi fuuti bbiri nga nsimba eno ensimba ey'empeke bbiri. Omulimisa Seba Joseph avudde e Kampala akuutidde abalimi okugoberera ebibasomeseddwa. Bulungi nga bwe tubayigiriza basobola okufuna amakungula agasukiridde babwe ge babadde bamanyi. Ab'ekibiina kino bakyaddeko ne mu maka abaana bye balabirira gye babeera okulabira ddala embeera gye babeeramu. Tebakoma ku kyakulabirira baana wabula n'obulunzi babujjumbidde era nga bw'olaba embizi ze balunda oyinza okwebuuza kibaziriisa olw'obunene bwazo. Oluvannyuma basisinkanye abakulembeze okuva mu disitulikiti ye Sembabule ne baweebwa ebikozesebwa mu kulima. Yomukungu ku lukiiko lwa disitulikiti y'obukomansimbi Muhammad Musa Kigongo agugumbudde abatuuze abagabanyi ku nte za pulezidenti ne batakwatibwa nsonyi kuzitunda mu ssente ez'amangu. Abanenyezza nti bandyetaatadde okugabana ku nte zino nga tebasoose kuzeetegekera okugootaanya enteekateeka za pulezidenti ez'okulwanyisa obwavu mu bantu be. Waalibaddewo obeerawo n'etteeka ekkakali kumu abagula ate ne gwe bagula ngeri enguzi bw'eva. Omukungu ono bino abyatulidde abatuuze abakunganye okuweebwa ensigo za kasooli omulongooseemu n'enkoko ez'okulunda n'essefuriya z'emikolo olw'okusitula embeera zaabwe. Bino bakwasiddwa omubaka waabwe wa Paalamenti Dogwashias Kiyingi abategeeza nti kasooli yabaweereddwa gavumenti olw'okubafunira ow'embala atalumbibwa buwuka bwe Mugenge waza. Sennabuli abaagala ayina ne Margaret Namwanga bakusakidde Green Club Kedde TV.